batalia ewatali musango gonera gaba tusige gwasonga za gafu so tetumutegera buli wavayo na agamba ebitu sibya ebitu wambisa ebitu kubisa okututulugunya tibibera bya bufuzi kati twebuza lwaki batugalide wabweru ngatenno kwa office tuze waneno onakubagandewo tuze mulirembe tetuina oba tuina naye bagadde wasikale bagadde batwacho chinya kuineno public office inze patro ya ntomera musegaleye tuze mirembe apayo nayo gira nagati omugwanga temuli mukukurugunyizibwa twagala tumanye akolerani e office mwali aina kolera abantu what is most surprising surprising is that we went to United Nations Human Rights Commission, they opened for us, they welcomed us, and we delivered our petition, our statement. Now this is Uganda Human Rights Commission. We just wonder why our own commission cannot welcome us. Should we think this commission is serving Ugandans, or they are serving personal individual interests? Twagala tumanye mukyala Wangadya akolera ani fega bana Uganda mukyala Wangadya kachasola office ajivemu abalala basobola okugibeera mu bakibeere mukyala Wangadya design kubanga oyira muntu gwokolya tokolera bana Uganda abantu batulugunyizibwa abantu ba civilian bawatola mu koti za magye tovangayo kugamba kino lwaki abantu ba civilian bawatola mu koti za magye Tuagala tumanye, tuze waneno, na tuagala kulaba, chia personi wa Uganda Human Rights. Na iba tuagali de waneno, tuagala tumanye, eno office, yabani, bali mamayabu wana Uganda, tuliba mirembe. Tuze waneno, eno public office, tuze waneno, tuagala kulaba chia personi, batugali no obuzibu, tuina.